Deal TV, learn and earn. Nkwanirizaako omulabi wa Deal TV. Kansubire nti oli bulungi okuva ku mulundi gwaffe ogwasembayo okusisinkana wano. Webale kwekumira ku Deal TV naddala programu yaffe eno Farm Magic. Era nga akubuuzaako simulala yenze Prince Ali omuweerezaawo owa program Farm Magic. Embeera ekuyisa etya, embeera ya kalantiini, embeera ya kugamba byonna nga bwe bitambula mu ggwanga. Kansubire nti obiyitamu bulungi. Kubanga gwe omulimi oba omulonzi ebintu ebisinga gwe oli favored. Okyasobola okukola byonna by'okola nga weetaaya nga tolina kubye ku mukono. So kitegeeza kati gwe ovudde mu bano ba vulnerable poor, gwe oli essential worker, oli essential entrepreneur, oli wankizo ku balala. Bana ekizaamu amaanyi. Omulimi nga yajoogebwa, omulimi nga yazalayibwa, omulunzi. Naye saawa zino kugamba eno embeera yayawudde ani yaani. Buli omu nadda ku level ye. Kati saawa zino omulimi n'omulunzi be bali ku top. Nkwebaza nnyo okubanga otugoberera nga otuwa ebirowoozo byo, okomentinga ku bintu byaffe, otuwa amagezi, otusiima. Kale kwegamba kyokola kyamaanyi nnyo. Olunaku lwa leero njagala twogere ku nkoko oba ku nnunda ey'enkoko. Ebiseera ebisinga ffe twakulira nga abantu abamu enkoko balunda za kulyako buli awaka. Ne kati ebintu byagenda bikyuka, enkoko ng'olina okuzizimbira akayumba. Abamu baasulanga nazo mu mayumba, kati saawa zino enkoko olina okuzizimbira ekiyumba ne zibeera awo nga nnungi zeeyagala. Nazo ne ziva mu nnyumba eri main ne zigamba nti kati nazo zeggulira. Nga bwe twakula ne tugamba nti omuntu olina okubaako n'akayumba. N'okola ki? Kweganga weggulira, eddembe ly'ofuna liba lya njawulo. Njagala okutuusaako emmanaginga oba enkwasaganya y'ennunda y'enkoko. Enkwasaganya y'ennunda y'enkoko, gwe ebibyo bikwasaganya otya? Omanaginga otya ennunda y'enkoko, oba faamu yo y'enkoko, oba ekiyumba kyo eky'enkoko? Ekisookera ddala, obuyonjo bwetaagisa nnyo bwe tuba tunaalunda enkoko. Gwe omulunzi w'enkoko bwetaagisa nnyo okuba omuyonjo. Okuva ku kisookerwako paka ku kisembayo, bw'oba onoofuna mu kulunda enkoko, ekisookera ddala olina okuba omuyonjo. Ekiyumba kirina okuba ekiyonjo. W'okolera byonna by'okola birina okuba ebiyonjo. Abakozi abakola mu nkoko zo balina okuba abayonjo. Amazzi galina okuba amayonjo. Era endwadde ezisinga ezirumbye enkoko zaffe, ezimu zivudde kwaga amazzi. Kebeere emmere eziweebwa naye erina okuba nga nnyonjo. Erina okukuumibwa obulungi. Erina okuba nga nnyonjo. Ereme ate okuleeta endwadde eziyinza okulumbagana enkoko zaffe, okutukozesa loosi, okutufiiriza, oba n'okutta amagoba gaffe ge twandifunye mu kulunda kwaffe enkoko. So amazzi galina okuba nga mayonjo. Waliwo bambi abamu nga we balundira enkoko wali kugamba bali eyo mu ntobazi. Amazzi g'entobazi oluusi tegaba malungi eri enkoko zaffe. Gabaamu obuwuka, gabaamu ebintuntu ebitategereka ebisobola okulwaza enkoko zaffe. So nga tulunda kufunamu, tetulunda kufiirwa. So olina okuba omuyonjo okuva mu kiyumba n'ebyo by'oliisa enkoko oba by'onywesa enkoko. Ate era naffe kennyini okuyingira mu nkoko zaffe twandibadde bayonjo nnyo. Ekyebuuzibwa, abakola mu nkoko zo balina ovulo, balina gloves. Sookoleke yeggwe wali ofuddeyoko okugamba nti kankwate akasente kano ngulire abakozi bange bakola mu nkoko ovulo oba overall oba gloves oba gumboots. Omuntu olina okuba nga weesabise wenna okusobola obutalwaza nkoko, kubanga naffe bwe tutaba abayonjo tusobola okulwaza enkoko zaffe ate nga twalunda kufunamu. So gwe bw'oba muyonjo, n'abakozi bakubiriza okubeera abayonjo, ate era faayo nnyo okulaba nti bayonjo, tebayingira mu nkoko zo nga bakyafu.
bambadde bulungi, beegadiize bulungi, ate nabo obutafuna bulwadde buva mu nkoko. Balina okuba nga bali well equipped bulungi nnyo. Ekirala ekiri mu kwegamba mu managing y'enkoko oba mu nkwasaganya ya bizinensi yaffe ey'enkoko, nkugambye ekyokuba nti omuntu olina okuba nga oli muyonjo, abakozi nga bayonjo, amazzi nga mayonjo. So ffenna tubeere bayonjo. Entabula y'emmere y'enkoko, w'otabulira emmere y'enkoko wo wafaanana watya? Yes, emmere wagiggyeyo nga nnyonjo, emmere wagiggyeyo nga nnungi, naye ate w'ogiyiye wansi okugitabula ate n'ogiteeka awantu nga wacaafu. So ebintu ebiyinza okuvaako okulwaza enkoko yaffe oba enkoko zaffe. Ekyokubiri, okukuuma records. Okukuuma records ebyo bye tukola mu nkoko zaffe. Okusookera ddala capital, okufuna ekirowoozo, wandiika wansi okuva lw'otandise okufuna ekirowoozo ekirunda enkoko. Wandiika ssente ezo wansi z'otandise nazo. Wandiika ssente z'oguza obukoko, wandiika ssente ezigula emmere, eza vaccination, owandiike byonna ebigenda mu maaso. Omanye nti natandika n'enkoko 1,000, nfiisizzaako enkoko bwe ziti, era mu bbanga bwe liti enkoko zituuse wano, mu bbanga bwe liti natunda enkoko ssente bwe ziti, zivaamu amagi buli wiiki bwe gati. Kitegeeza enkoko ebiika amagi bwe gati. Bw'onookuuma records zino kijja kukuyamba n'okumanya enkoko ki ndwadde, enkoko ki etewuli kwegamba etalabika kuba nnamu bulungi, osobole okugiggya mu nkoko zo okugifunira ewalala oba okugiggyiramu ddala. So okukuuma records kuno kutuyamba nnyo obutafiirwa. Oluusi tuteekamu kingi nnyo ate era tufunamu kitono nnyo. So bw'okuuma records zino kikuyambako okumanya nabbeeyi ki gy'ojja okutunda enkoko yo olw'ensonga y'ebyo by'otaddemu okuba nti obimanyi, n'omanya nti nateekamu ssente bwe ziti, so kitegeeza enkoko yange nina kugitunda ssente bwe ziti. So okukuuma records kigasa nnyo mu kulunda enkoko. Kigasa nnyo mu kulunda enkoko. Buli lw'owandiika ojjukira ojjukira n'okuggyamu amagi ago agaatise, n'omanya nti kati gano agayatise gali bwe gati, amalamu gali bwe gati, n'omanya n'olema okufiirwa. Ekirala kiweetaagisa ddala okumanya bwe bujjanjabi bw'enkoko zo. Obujjanjabi bw'enkoko zo bw'omala okukuuma records kitegeeza ogenda kufolowinga enkoko zino okulaba enkoko ki eteeyagala, enkoko ki etalabika bulungi, otandike okujjanjaba enkoko zo. Beera mu mukwano n'enkoko zo, obeere omanye, kuba bw'obeera mukwano n'enkoko zo osobola okumanya enkoko etali nnamu gwe kennyini nga tonnaba kuyita musawo. Ekyokubiri, twesembereze nnyo abo abajjanjabi b'enkoko zaffe. Abajjanjabi b'enkoko zaffe kwegamba obeerewo n'omuntu nti ono dokita wange ye buli kaseera mba nsobola okumufuna wonna we kiba kyetaagisizza. Omwebuuzengako, omuntu gw'osobola okwebuuzaako nti bw'aba tazze kujjanjaba enkoko erina sayini bweti ne bweti ne bweti, nnyinza kugikolera ki? Nakuyigirizaako ebimu ku ebyo by'osobola okukola ki? Okuwa enkoko zo ebiri organic nga tonnaba kuyita musawo oba vet doctor nga tonnaba kumuyita. Naye obujjanjabi bw'enkoko zaffe kikulu nnyo, n'okwesembereza abo abasawo b'ebisolo byaffe naddala enkoko. Beera n'ennamba y'omusawo buli kaseera, omanye okugamba obeere updative, omanye nti enkoko bw'ebeera nga eri mu mbeera bw'eti ebeera ebadde ki, era nnyinza kugisalira magezi ki. Ebintu ebimu osobola okubyejjanjabira nga toyise na musawo, naye kiva mu kwebuuza n'okunoonya nnyo okumanya ku bikwatagana n'obujjanjabi bw'enkoko zo. Osobola okuzijjanjaba ng'oyita mu mazzi, osobola okuzijjanjaba ng'oyita mu mmere. So ebyo by'osobola okwekolera, osobola okuzejjanjabira. So bwe kiba kisusse nga naffe abantu bwe tubeera nti osobola okusooka neweewa first aid, naye bwe kiba kisusse n'olaba omusawo oba n'oyita omusawo
N'olw'ensonga eyo tufengayo nnyo okumanya enkoko zaffe endwadde okuziggya mu nnamu n'ennamu okuzijja wali endwadde. Amagi agaatise obutagaleka mu kiyumba n'okumanya amagi ago obugumu bwago, kuba kati bw'ofolowinga enkoko zino engeri gye zize zibiikamu osobola okumanya nti enkoko okusinziira ebadde ebiika amagi 2 buli lunaku, naye kati esazeeko ebiika egirimu. Obuzibu buli ludda wa? So tufeeyo nnyo okumanya ebyo ebikwatagana ku nkoko zaffe. Ekirala okwewala ebintu ebikyafu naddala nga ebintu ebyo bye tuteeka wansi w'enkoko ebikaddiye. Oluusi tulisiza enkoko mu bintu ebikyafu oba ebikaddiye nga obutiba, nga drinkers na bino ebibeera wansi w'enkoko nga ebyo ebigenda mu kalimbo enkoko mwe ziteeka obukyafu bwazo. So bw'olaba bikaddiye byetaaga okuggyawo, ate tobijja mu kiyumba n'obissa mu kikutiya ate n'obisimba mu nsonda. Still bigenda kusigala nga bireeta obulwadde mu kiyumba ky'enkoko. Oba olina okubiggyamu n'olongoosaamu bulungi n'ofuuyiramu bulungi obuwuka obubaddemu ne bufa, ate awo n'olyoka oddamu n'ossaamu ebintu ebipya. So kino kigenda ne kuwaba abalunzi enkoko ne zigwa mu kiyumba. Tekyandibadde kya magezi kulunda nkoko, kuleeta nkoko mpya n'oziteeka mu kiyumba oba mu bintu ebyo ebikadde, obukuta obukadde. Kyetaaga n'osooka n'obuggyamu n'olongoosa ekiyumba n'okifuuyira ate n'okiwa n'akabanga okuddamu okuteekamu enkoko endala. So twewale nnyo okuteeka enkoko zaffe mu matigga. Ebiyumba ebimu obutimba bukadde, ekintu ekisobola okusikiriza ebisolo ebiva ebweru okujja okulya enkoko zaffe. Ebiyumba ebimu biri mu mbeera nti omubbi kimwanguyira okubuuka n'ajja bba enkoko zaffe. So tufeeyo nnyo okulaba nti awantu we tulundira enkoko zaffe kugamba watuukaganye n'omutindo ogwo ogusobola okukuuma enkoko zaffe nga ziri safe, ate zisobole okutuwa amagoba, kuba tetulunda kufiirwa, tulunda kufunamu. So tufeeyo nnyo okukola ebyo ebintu ebituleetera enkoko zaffe okuba nga zituwa amagoba amalungi. Ekyokubiri, abakozi abakola mu nkoko zaffe oba abakozi abakola mu nkoko zo, bwe wabaawo omuntu okugamba oba wabaawo omukozi atakola by'alina kukola mu nkoko zo, omukozi oyo wandibadde omweggyako, kubanga agenda kukukozesa loosi ate nga ye asasulwa. Asobola n'okuviirako enkoko z'okufa zonna ne zifa ne ziggwaawo n'ofiirwa. Ekyokubiri, omuntu oyo bw'oba tosobola kumulagira kyakukola, tosaanidde kumuteeka mu nkoko zo, kuba enkoko ezo zeetaaga okulabirira buli kaseera. Era bwe kiba kisoboka wandibadde olina nga abakozi abakola mu shifts, nti ono bw'akola emisana ono akola kiro. So ne kikuwa monitoring entuufu ey'enkoko zo. Abamu tuleeta baganda baffe oba ab'eŋŋanda zaffe mu kulunda enkoko, naye omuntu oyo olw'okuba akulinako oluganda agenda kwekolera amanyanga, akole ebyo ebitasaanidde kukola, olw'okuba tojja kusobola kumugambako. Ajja kuviirako enkoko z'okulwala oba okufa. Naye munnange onoosobola otya okumugoba nga mukoddomi wo? Onoosobola otya okumugoba nga muto wo? Onoosobola otya okumugoba nga mukulu wo oba ssengaawo? So embeera yonna etatusobozesa kwetaayiza oba nkoko zaffe kwetaaya na kubeera mu mirembe, twandibadde tugyegobako, nga twegobako abantu abo abatatugasa mu faamu zaffe ez'enkoko. Ojja kubeera n'omuntu olw'okuba wa luganda lwo, amagi agaggyamu alya nga bw'alabye, agaggyamu n'agatunda nga bw'asanze, so nga tajja kukuwa mirembe mu kutambuza bizinensi yo ey'okulunda enkoko. Agaatisa agalekamu. Ekintu ekyo twandibadde tukitunulamu nnyo. Abantu abatatugasa oba n'ebyo ebintu ebitatugasa, nakugambye ebyo ebintu by'ojje mu kikutiya oba wastes, twandibadde tuziggyamu ne tuziteeka wabweru okusinga okuzireka mu kiyumba. So nga bw'obijjamu n'omanya nti bijja kulwaza enkoko zo,
n'abantu abatakugasa abanoona obwonoonyi omutindo gw'enkoko zaffe twandibadde tubejjako nga tetunnaba kukola loosi kufiirwa. Waakiri tuleete abantu betusobola okulagira, betusobola okuwa ekyokukola nga bajja kukiwuliriza. Bano tunaabayita oluvannyuma ng'amagoba gaaze ne tubawa kasente oba ne tubawa ku nkoko ne balyako n'okusinga lwe banaatwonoonera. Omanyi Omuganda agamba nti ekijja omanyi kinyaga bitono. Ate gw'otoliise tomuleka nga kukwonoonera. Omuntu gw'otajja kusasuza tomuleka kwonoona nkoko zo. Gw'otajja kusuuwinga kutwala mu kkooti nti yakyankalanyizza embeera mwejjeeko oba totawanira ddala kumuleeta mu nkoko zo. So nkugambye kuuma records, beera muyonjo, enkoko ziteeke mu kifo ekiri convenient, nazo we zisobola okwetaayiza. Tozimba kiyumba kya nkoko ku kkubo w'omanyi nti wayitawo ebintu ebireekaana, naddala enkoko zaffe ezibiika ziba zeesala oba ziba zeekanga ne ziba nga tesobola kutuwa magoba malungi. Ekyokubiri, ekintu ekirala kye njagala okutegeeza nti beera ne ggoolo. Omanyi lwaki olunda? Bw'otobeere na nsonga lwaki olunda, naawe ebintu ojja kubyekwatira nga bw'onooba olabye. Omuntu ne bw'anaaba akyankalanya ebintu bye tojja kumufaako olw'ensonga tolina ggoolo gy'oyagala kushuutinga. Ne buli lw'onoobanga n'ekigendererwa, buli lw'onooba ne ggoolo gy'oyagala okushuutinga, kitegeeza ogenda kuba mwegendereza nnyo n'enkoko zo. Ogenda kuba mwegendereza nnyo n'engeri gy'okolamu emirimu gyo. Ng'emirimu emirala gyonna giri professional, n'enkoko osobola okuzirunda professionally. Okuva ku kirowoozo, enteekateeka, endabirira, ate era nawwa gy'ogenda okutunda enkoko zo oba amajigo g'olunze g'oggye mu nkoko. So bw'oba ne ggoolo kitegeeza ogenda na kunoonya akatale w'ogenda okutunda enkoko zino oba amagi gano. Bw'onoobeera ne ggoolo osobola okubeera ne ggoolo yo ng'ogamba nti nze ngenda kulunda enkoko zange ne ngenda kuzeeyongererako omutindo nzitunde nga mmaze okuzisala, okuzipaakinga oba okuzikolamu ekyo ekintu ekirala. N'omanya nti nze ngenda kulunda enkoko z'amagi gokka, naye amagi gano njagala kusaplayinga wano. Njagala kusaplayinga supermarkets, njagala kusaplayinga masomero, njagala kusaplayinga bakeries, nti bano abakola emigaati ne kekisi beetaaga amagi nti nze bengenda okusaplayinga. So beera ne ggoolo lwaki olunda enkoko. Tolunda lwa kinyumu, tolunda lwakuba gundi yalunze, tolunda lwakuba kwegamba binu. Tulunde nga tulina ggoolo. Buli lw'onoobeera ne ggoolo, bino byonna bye njogeddeko waggulu ojja kusobola okubiteeka mu nkola, ojja kusobola okutambula obulungi, ate era ojja kufunamu kiralu. Enkoko efuna kiralu singa oba ogikutte mu nkwata entuufu era ennuŋŋamu gy'olina okugikwatamu. So muganda wange tubeere beegendereza nnyo nga tulunda. Nakugambye okuva ku kirowoozo, mu nteekateeka, mu nzijanjaba y'enkoko, endabirira y'enkoko, emmere ogiggyawa. Eri abantu abamu abatabula emmere y'enkoko naye nga tebagitabula bulungi kutuuka ku mutindo ogwo ogwetaagisa okulunda enkoko zaffe. Ne tuwunzika nga tukoze loosi nga tetufunye ekyo kye twali tusuubira kufuna mu nkoko zaffe. N'olwekyo muganda wange tubeere beegendereza nnyo, tubeere kwegamba bakalaba. Waliwo ebintu ebimu bye tusobola okwekolera nga ffe mu kufaamu zaffe ez'enkoko oba mu nkoko zaffe. Ebintu ebimu nga tebikwetaagisa kulowooza nnyo, tebikwetaagisa kuleeta bakugu, nga gwe kennyini osobola okubeera omukugu w'enkoko zo. Muganda wange bw'onoolunda enkoko n'oziwa obudde, enkoko ziwa obudde. Bw'otoziwa budde tojja kumanya. Yesu olina abakozi naye naawe funayo akadde okawe enkoko zo, omanye bwe zitambula, omanye bwe zibiika. Abaana bajja kugamba nti zibiika amagi 10 naye nga gabeera 7. Jjukira gwe wateekamu ssente, oluusi ozeewoze oba otunze kintu okusobola okulunda enkoko, naye bw'otooziwe budde kitegeeza togenda kufunamu. Ebiseera ebisinga abakozi bo beekolera ekyo kye balabye oba ye kyawulidde.
tasobola kuwa nkoko z'obudde nga ggwe bw'osobola kuziwa. Kati ekyokubiri nti bw'obeera nga ggwe nannyinizo eyakwata ssente n'oteekawo pulojekiti nga tosobola kuwa pulojekiti y'obudde, ate olowooza omukozi ye ate akwata mu nsawo ye alinze omusaala, ye alya ne ku ggi nga talikoleredde. So tubeere begendereza nnyo nga tulunda enkoko zaffe. Tusobola okuzifunamu singa tuba tuziwadde obudde, singa tuba tufuddeyo nnyo, singa oba okoze ebyo ebikwetaagisa okukola. Teweerabira oli ku DUTV era nga program gy'olaba Farm Magic, nange Prince Ali nga omuweerezaawo. Olunaku lwa leero tutunuulidde enkwasaganya y'emirimu gy'enkoko oba management. Osobola okutondawo akakiiko akalabirira enkoko zo n'okateekawo n'ogamba nti gwe oli wa kino, gwe oli wa kiri, gwe oli wa bya mmere, gwe oli wa bya vaccination, gwe oli wa bya nzijanjaba, gwe oli wa katale, gwe oli munoonyi wa katale. Osobola okukola kampani ddala nga kampani era nga kampani. However small the business is, osobola okulunda. Tukufuule business naddala okulunda enkoko. Akatale k'enkoko tekabulangako nga bwe nakutegeeza. Era gwe kennyini osobola okweyongerera omutindo ku nkoko zo n'ozitunda ate ku kabeeyi akasingako awo. N'olwekyo muganda wange, weebale nnyo okusubscribinga ku channel yaffe, ate era weebale kutugoberera wano ku DUTV ne programu yaffe Farm Magic. Ku YouTube tuli ku DUTV Africa. Bw'omala okusubscribinga nyiga ku kade kaffe ako akanakutegeeza nti DUTV egguse ne programu ya Farm Magic buli kaseera. Ate nga ne ku Facebook tuli ku DUTV. So osobola okulikinga page yaffe, not followinga, no sharinga, no commentinga n'abantu abalala n'obategeeza ku ebyo. Ate era paka ku mulundi ogunaddako nsigadde nze Prince Ali wano ku programu yo Farm Magic wano ku DUTV. Tusinkane omulundi oguddako ate n'ebintu ebirala ebikwatagana ku kulima n'okulunda. Beera bulungi, weeraba. DUTV, learn and earn. Omulabi wa DUTV, tukutuusako program Farm Magic. Farm Magic ekwata ku by'okulima n'okulunda. Mulimu obutale, okwongera omutindo kw'ebyo bye tukola, bye tulima ne bye tulunda, ebizibu bye tusanga mu kulima n'okulunda. Obadde okimanyi nti ekkovu ku katale k'ensi yonna ly'amaanyi era ligulwa ssente nnyingi nnyo. Obadde okimanyi nti akatale k'envunyu kagazi nnyo era tezimala ku katale. Tosoma program Farm Magic wano ku DUTV buli Lwakusatu essaawa 10 ez'akawungeezi. Nange omuweerezaawo Prince Ali togisubwa. DUTV, learn and earn.